Smart City Baza. Come on. Naba ye ye ko. Bim dameji ando. Yes. Ajambo bakulu. Amina mama. Uganda, then later on I'll talk English. Njagala kwebaza aba federation eyaba vendors. Era federation yaba vendors eno tukoledde omulimu gw'amaanyi okujja aba vendors ku streets bwebava mu town munda. Era ne baba assigning obutale ake kalere wamu ne kano ake mu kisenyi. Njagala kwebaza chairperson ne executive kyekyo nakyo n'okulaba nti abantu bonna bonna kati bali organized. Kati eno organization je bakoze tugenda juwandisa efuke cooperative eleyo cooperative metugenda okufuka sente eziva mu government okulaba nti ziyamba abantu bano okwefunira capital gwe basobola okukozesa era twagala kwebaza government ya Uganda wamu ne mukulembeze waffe president okuteeka ba vendors ku mutima kubanga we babagobaganya mu town ne bagamba baveemu mu site ye nagamba babeeremu tubafunire we batula nakati we tuli bafunye emidaala bekolera ebintu byabwe kati they are now batandise okwetegeka bulungi okulaba nti business zaabwe zikula era njagala kwebaza kubanga kati bano abato mulimu abato abakyatandika ne mubeeramu n'abakyala atefe government yaffe omanyi bweteeka omukyala kuki ku standard kubanga guno mulembe bwe tuba tetukulakulanyiza omukyala tuba tetulina kye tukoze so tulina esira nnyo tulitadde ku basuubuzi abakyatandika abato then n'abakyala okulaba nti beebeererawo ate eno zino centers bbiri akatale k'ekisenyi n'akatale k'egundi k'ekalere bwakutandikirwako si kugamba nti muntu agenda kubeeramu buli lunaku abeeremu no ogenda kubeeramu okulakulane oveemu otandika ki otandika akaduuka ako akalala nga bw'okulakulana nga bw'okulakulana so olina okubeeramu ng'omanyi nti saawa yonna nkulakulana era sente ze tugenda obateekeramu twabalaze ekkubo sente bwe zigenda okujja era tugulewo accounts zaffe twetegeke enkulaakulana bwejja olina okwetegeka eddoboozi lye tutaddeyo nnyo kulaba nti abantu bave ku street baleme okubasiba mu makomera wa butamanya togenda kubeera nga tomanyi n'omala omwaka nga tomanyi ate ekintu nga bakikubuulira bano abantu abali mu komera tugenda kusaba gavumenti wamu ne KCCA babaweereze amnesty kubanga kati bamaze okutegeera bamala okubaweereza amnesty president waffe omulungi nkimanyi agenda kuwuliriza request bwe mugitaddeyo okulaba nti ba vendors babasomesa bategeere obutabeera ku nguudo kibayamba kitya kubanga mu cities endala ze tugenda tutusanga town zinga zirikirini
nenga small businesses mwezidi. So tuba saba, abacha atundira ku street. Abacha atundira ku street, temugamba anti kati temuulidde bana. Kati edobozi tulitaddeyo, muve ku street, muje mu butale, beba kukwata olumu, ne bakusomesa nogano kuli olwokubiri. Aba vendors basazeemu bakutwale luzira, kubanga obatukola ki, tobayamba. Era naffe bwe babeera nnyo ku street, eno obutale bwaffe obupya bubate bufuna ki, katale. So tuba saba, muveeyo muje mweyune, kunkulaakulana eriwo. Muntu technology gende chuka kati tugenda na ebigenda gumbule mbule mbule kizimbe kya Salim Salim chibuga okay akatale ke smart city baza minister akuwonize na akugamba webadde mako kwatira kati sawa zino bakukwatira ku lugudo ngo tundira ku lugudo nga baba wa katale uganda wa kagena kwa kakujjo tuka bange baongezamu ekibonerezo bachongezamu ebo bakwatanga abatembeye Lula liba basibe miezo, baba liba basibe sato. Kwa hivyo mukaga. Anti, abantu baino kwe mulugunya. By the way, tuwa liko mkatala kunga. Abantu baino mulugunya, nga baga amba, banna bacha aliku ngundo. Ati buba sazoni, wabubeli ya mateka. So, bonga baku buo mulanga, baku weda government yo mulanga, bajeo ni bali habari kungundo, bali tiba kulele wamu. Ati minister, azena hacho ugirako, nagamba kati. Kwa kuwata kulugudo. Kwa kuwate sawa zino. Bandangi, sinti wazonge demu. Fine zibakwata ngo tunda ku lugudo baziongedde ne miezi bakusiba bolemero sasula fine bakusiba miezi banga miezi jili mukaga ku 12 ne nje tusaba government eyongero kulanga katale atena ulide ko nensa ko baba subizo bawe yensa ko bawe ntandikwa kuongera mu business zawe walwa abantu bena libuza nga uliye tage mitwaro 10 uliye tage mitwaro 2 we mitwaro 5 wasa tu wakakadde bunabuna nga bali yao so atenze nalinja labata tikana abo butono tuno mitwaro 10 mitwaro 2 abasokiwa bajemu osanga mtu ga ino bugoyi ya walwo yali atunde michungwa nga yeta gabeta zimitwalo 10 kusubule michungwa ndaba wole we nanasi nga kali mitwala 2 obutegeera abengo ye walwo yali asaba kakadde walwo yali wakamwe kitundu ngula basente si nyingi zisoboka zisoboka ateka basolo zibawo ne kirala chenalaba kwe kongera okulanga katala ako abatunzi mwe balina yaba gulate balimo obwo kongera sikaba guzi noza no kuteka wa environment skills abaguzi security parking advertisement ebitu okutubwa ebitu ndi bangabiri ku mutindo obo chitegeka ogina kugula ekyo kuya mu bidwa nene ne kubere bali teleze yeah ili kubere kiri ime binya binji bali teleze omuntu atyo genda na gamba muka yange bla bla bali teleze yeah so ngana fe okugenda okore ya mkatala kwa bwerere okwata kwa simbuguyo nogena mu office obanyo bawa akayingira boti office yesokawo ni bakula allocating abawo ogena kutundira bakuwawo nota nakusatu obato kulanga bawawo omuntu omulala yoke wabwerera abantu banja abajjo okusaba ebifo so nakusatu obato labiseko obato tunda ngabawo naye kati kibakola kinawulira njoli ajja nateka obutese mali na agenda twali atulina okuchupainga space ndio sanga omuntu nga ine midala ange satu mukatali which is bad. Gati wali na yali wo. Yatenga inane mali wabweru. Wanabira chigumaza. Chigumaza, abanga yes, chigumaza. Ayembu ne banaba ina maduka nawo bajja mu butala, bajja mbata niko yingira katala ako. Ne by the wala wale wale. Maso je tujja. Wagatuka time nga bwato genze yo kati muganda wange nga bya kusasula tega sente nyingi. Kati sawa zino chabwerere. Nga bantu bakabusa katali nga tubajjamu. Atinga bya kusasa nebudde bulogo jamu nga budde bukyali ukijja kwangu iza mase eyo akatuseka kusera kisera kya kusasula bisazi lo chabwerere the earlier the better initiative wezi so government yandi bakoze initiative wezi lo kwandi olumba zibira mu anti checho nibazonona initiative ngeye banunje sente ngezo in case bazifulumiza ojala bavulugu nga munja awo fije tusaba kwe kubanga ejentu chona chona ekiba chikoledwa government chitukiba ku muntu wa wansi. It's a nice initiative laba nga nunyi. It's a nice one. Ntinaye kubalu cha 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 kubalu nasteka masoge masoge kadono yeto mbala magezi fidwa likamba rodingu mutunda bintu bya gadgets ezo like electronics ezo noga wina kuata usanga na watu na bichargers bichi
Chorulimu laptop ni banabatu na bichargers bichi. Woi na alite echivira chi. Avule mwini na achi iwa awe cha edisets na amanda. Na asana sentu kwa jika taina renti. Taina license. Musa musa sima masanya razi mazi vichitabidina. Na iwa o masoge. Misato kumitana. Nye bidu ya fana nyeleza kuna olivya ina muduka. Ama duka ba nabobu mwana etu kwa sasile. Sente nyingi zibateka maduka. So yaba gamba batembe iba ne mudeke waliye linga wale wa locating ze. Mugende yo. Bantu bajja kujja. Yeah. So akadale keko Smart City Baza. Kasange wa mchibuga wakati. Gumbuka muna ngale ya kabo kuno nyumbu. Mugendo tandikila ulamu. You never know. Kwenzo kutandika however small it is. Chukuru kastoro tandika. So gendo funeo H4. Mugude uchari. Ulemu kubanga atema maase yofuno kutata kanyiziwa. Mfune H4 nti yolusu wenzo basa wa yuka sende maze. And for now, H4 chawelele, mbutuwa utuwa zingu guyo, chona chona chotumbe. Walobe nalabi haba ingiza fridge haba kazi. Baina, walobe H4 bachi gazeti kachabi ya kunyua. Kabi ya kunyua yuka, adabi yukulia. Mere mfumbe. Mere wedina yuka yuka. Ebiba labi yuka yuka. Kwa kama ina kajia waka organizing wa katale ngura wa imela sikadi. Okutuwa liza honu. So mgende mkatala kwa Smart City Baza tutongele kwa ula bantu ogendo gula ku bantu bafaa nti mgende mba supporting na baba nonya mbele ya leo banonya chikumi kuza ebana baba ku masomero na kuweza obula mwao so retula bansongo lacho bogo kubaita ko ngato so lu kubangu bagula ko bebonno tuli munte katika za gwanga muje tusigaza wiki si wiki yem next friday chameleon teacher ali friday na next friday anga kula lawa sikade friday mu Kamilioni aliku get over mitwalo jo ebiri ku mitwalo 5 ku milioni 3 pa ku milioni 5 so gwanga mujemu eteketeke na labyo ko drive itamu na sikanye na yoru na ku bawade lwa jo e match injao ku kalenda babade bayitamu mvubu koyo atiro itamu na mulabe ya ni drone yo yani simanye nzo kuba bayiye wa business I don't know business you know ona nyinyi wa drone yo ni yakwa initiative nnunji mamutegera ku spice Drone yo yani sija kule cause it's doing a very amazing job cause ola buri drive imizina ina musical clear ya imuruka yajikola nga ya business eyo the business ya kuba drive do banku betonya asoro kukola nga enkuba etonya teka kubita sikivira waguru ne itamu nga enkuba etonya waguru kwechiri waguru ya sibabulungi sound we ouli labya yogera ne music omuulira okko oloko kuulira bulungi chegeza ko pangisa mwezi kwana laba ko bifana ya spice bibi aliko achuse bi stickers ezo ku motoka wakasente mu nechigwa ata ku driver itambula wanene buli wamu namusanga ke interview imagine kati namusanze machinde wanene wakulu awo nego yoko okwera ne drive ya chiroleyo ojikuba ojetoloza ibya kayi guests bi yagoba no gonga babela badugala Dawe ya chirole abana babere ko gabadugala bakuba amazina age kisiziru kaza bandi kuyabira ko beri pye ku beri pye ko ya bare makuna ya babere pye